tuwaye okweze bulungi okutwegattako n'olunaku olwaleero. It is a new week, new topic. Zephran Kwalisembi, nkwaniriza yonna gy'osinzira okulaba NTV yano yetuwaye, program gye tusuubira nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omumaaso. Now on the bench olunaku olwaleero nina omwami abamu mumumanyi abaludde nga mulaba TV okuva eyo TV ndowooza we yatandikira. Omusajja ono mumanyi bulungi nnyo, abali mu magye omusajja ono mumanyi bulungi nnyo kubanga amagye we yatuukira okugavaamu ng'agamazeemu emyaka 48 yagayingira eyo myaka egy'enkaaga. Bangi kumwe mumanyi nga Sergeant Kifulugunyu, naye erinnya ly'ettuufu olwaleero kandibabuulire ye Stephen Ssempagala, omusajja yeddira Nsenene. Simanyi ndyogedde bulungi? Ensi ennene. Aha. Ensenene. Akatuko kanneeyagaza nnyo. Okay. Nsanyusa okulaba. Ndyogedde bulungi erinnya lyo, Ssempagala oba Ssempagala? Era lijja bulungi. Ssempagala. Okay, Ssempagala. Ssempagala. Emirimu gigenda gitya? Mirungi. Wakoma ku bwa sergeant, abantu bakubuli wempita bakuyita sergeant. Kwa wakoma ranka tezeeyongerako. Omanyi. Myaka 48 magye, sergeant kyokka kyokka. Ekikulu saasoma. Saasoma ebika. Emisomo gyange gyali mitono. Tewagenda nnyo wala. Ate nga sente zaali we ziri. Okay. Ate jajja ye mukungamba. Yanga nti ezompewo za kika. Ze ziganya okusoma. Taina jajja ffe. Ffe be kiyombi abanyazi. Eyinga munakatemba. Ate kuba yalina katemba mungi. Ate atwagala nga nnyo. Ndowooza ekikamu ze ziganya. Ze ziganya. Tezaagala oyogere. Oluzongolo olw'abali ku mulembe olwo. Zaagala oyogere Luganda. Okay. Era yansitula n'antwale wajjajjange Ssempagala okutwalula. Mu biseera nalingene kutandikira okusoma. Ebyo byange byaddubunkana. Byaddubunkana kuba maliriza nga tosomye togenze kusoma. Nagenda ne nsoma. Bwe bantuse wajjajja ne bamala okutwalula ne nkomawo. Ate mba na 53 nalingene kutandika okusoma 49 nga n'emyaka 7. Akati awo jjajja nanga ti waliwo ebintu ebikuganya okusoma, tusooke wajjajjawo Ssempagala Stefano kuba ye yakutuma n'amannya ago, wali wamufaanana nnyo. Bantwale wajjajja Kassanda Musingo kati ye wamweyeera gye tusibuka. Right. Akati ne batwalula ne bantuma basajja balaba. Ye aliwo oyo? Nze erinnya lyo lye baakutuuma? Bwe baba bakwalula bakubbulamu erinnya mu malalala. Waliwo gwe mmanyi gwe baatuuma Nandagala eyo, naye tayagala kulimuyita. Baakutuuma basajja balaba? Basajja balaba. Nze n'ekifuna basajja balaba essanyu. N'okyongerako akaku. Basajja balaba essanyu. Ate bwe nkomawo walinaine emyaka 79 nesoma nenkuma omwatano mwesatu. Kumpi oli emyaka 10? 11. 11. Naye ate ebiseera ebyo ne baŋŋangusa omutanda omulundi ogwasooka. Said Edward Mutesa 1955. Nga 55 ng'akomawo. 55 lwadda. Okay. 53. Nakulabira Abaganda. Abaganda baagala Kabaka. Nkitegeera okosuse namu nkitegeera. Waliwo omusajja n'agana okumwebirivu banaagala. Fenna twacakala, fenna twalya ennyama, fenna twadigida. Erisaamu Amara ng'akomyewo emmengo. Abagagga baliyo abaava e Kampala okumuyaniriza omutanda gwaffe. Bwe yali ng'agenda yatuleekera etteeka, temulwanalwananga, musabe Katonda okutuusa lwakomyewo nga Buganda mirembe. Tewali kulwana, tewali kuyomba. Olwo gw'oliwa? Olwo tuli mazina tubiibya. Emmengo wagenda wali kalenzi kato? Twagenda ata n'omwetaano.
Sente. Masanga.
Ah, tofu. Na mochanga. Hey. Okay, okay. Chitegele. Hakati, mungkaga, nzijukira bulungi, miaka jenkaga, Lumumba ya goba, ababiriji, Kongo. Kati mbamba kundukali ya komomo, nzireyo mkambu. Hey, Charlie Camp Zairo. Fire. Bajita Zaire. Ah, Kongo. Bajita Kongo. Hey. Kongo Kinshasa. Oh. Yakati mbamba kuduka waka momo. Nziro mu campfire. Kati omusajja agala okuntumirira omubiri. Mwankole. Iii, kimvasira bila mwaka gwa 60. Eranze na luimba muno luimba. Sunkwinti, Mara Frank Arura. Sunkwinti, Mara Frank Arura. Sunkwinti, Mara Frank Arura. Ulolimi choro. Utivolita. Speri ontak. Lufaransa olu. Lupotigo. Lupotigo olu igira wa. Hey, dendamule. Msa John. So, ababiriji bali baduka ye Kongo. Hmm. Baita mwankolo mbaule kila Kampala. Hey, akati, ningati, ah, nebaba wadaga lukunto, mera, avugira kukono. Hey. Hey. Echisenzi na bichibari chaga lukunto, mera. Tichimanyi magumu. Koze riba vayo misindi. Hmm. Akati. Awo. Ntubiba ko ngezire mu kampu maliza campfire nenge ngamba muzibulira abiri jibaba gobye Lumumba bamusse atenga Lumumba mu bifananyi yanda bikiranga bulungi yawe samura bako ni atibandi saje bakatonda basse waje yuko bwe bitire byensi tubifata fata nyu tubira tubirowoza ko nyu okiwulira no okiraba no okirekawo bwe byensi webera katudde mu kitundu ekyokubiri ogenda kuongera ku twaye kyagenda maso ndine Sergeant Chifulugunyi.